Ekizibu ky'omutimba gw'ensimbi ogutekebwa mu kalulu ogutakuza bannabyabufuzi emitwe nga tazirina ebyokulembera abantu olina bivaako buvi. Kati bannabyabufuzi basanyukidde etteeka gavumenti lyeyagala okuleeta okusobola okumalawo kisaasaanya nsimbi mu kalulu, olwo n'abo abatazirina basobole okwenyigira mu buweereza mu bifo ebitali bimu. Etteeka eryo lisobola okuyambako abantu abatalina ssente za kugulirira bululu. Kubanga nze nkimanyi era nga nkiwulira lunye nti Electoral Commission ba returning officer bafuna ssente nnyingi. Mu kiseera kino we twogerera, omuntu ayagala okubeera omubaka wa Parliament asobola okugenda mu district n'aba returning officer n'amukubira obukadde 200 ku mmeeza. Eriyo abantu bangi abava mu maka amanaku naye nga batambudde n'abantu bategeera ebizibu byabwe, naye ebiseera ebisinga balekebwa kubanga ensimbi ze balina tezibalaga nti balimu ensa. Kubanga abantu basalawo nti ensimbi kwe basinziira okulaba abo abalungi bwe baagala oba basinga ku bannaabwe. Omubaka wa Buikwe South Dr. Rumi Bayiga agamba nti ekyandiba kisinga obulungi kwe kutegera biki ebiviira ku bannabyabufuzi okuteeka omutitimbe guno mu kalulu. Ndowooza nti etteeka balireete naye tutunuulire enkaliriza biki ebyo drivers ezireetera abantu okutunda ebyabwe okusobola okusigaza erinnya waggulu. Drivers ziva mu fundraisings, drivers zibeera mu butakola regulation mu ngeri ki omuntu gy'asobola okukola se oluguudo oba kino oba kiri ng'akikoze nga yeka, naye n'ekigendererwa eky'okusabirako akalulu. Ono era asabye n'ebyetaagibwa kkooti ng'omuntu aloopye omusango gw'okugulirira abalonzi bikendezebweko kubanga bikaluba mu kko. Eyebyokulonda yajungulula ensala y'omulamuzi ekwatagana ku buli bwenguzi oba okuwenguzi okusobola okuyisaamu ekikyo. Ekyo kye twetwaga okunyweza. Kubanga gwe bw'obeera ng'oyagala nkuwe n'ennamba eziri ku ssente, nkuwe ebifaananyi, nkuwe vidiyo okukakasa nti no bribe yaliwo, oba ntute mu krimino. Omubaka omukyala wa Kampala Shamim Malende yasabye wabeewo okubonereza eriyo n'abazuuliddwamu obulyake olunagana amateeka lwe gajja okukola obulungi. N'abo baba bakwatiddwa mu bikolwa ebyokuba nti beenyigidde mu buli bw'enguzi batukkiriza amateeka gabakoleko. Tuleme kugamba nti ono waffe bamwaze omukwatira mu nguzi ate bamuwadde ekifo ekinene, bamukyusizza bukyusa. So ena yennyini gavumenti gye tulina okutandikirako nga tulwanyisa enguzi, tulabe ebikolwa byayo bibaddenga bitya kwa babadde beenyigiranga mu kubba ssente, nga tenaba nakugamba nti kati jasi egenda kuleeta teeka likendeeza ku ki, likendeeza ku nsaasaanya ya ssente mu by'obululu. Kyokka abadde okubaganya empawango Omubaka Rumi Bayiga anenya Pulezidenti Museveni okusaasaanya ensimbi mu kalulu ng'ate ye omwogezi wa NN Emmanuel Maddombo abiwakanya. Manyi ngeri ki gavumenti gye yandiyagadde okuba ku nsolobotto abantu abaze n'ensimbi n'enkozesa yaazo? Simanyi. Kubanga era Pulezidenti Museveni yasookera ku ebyo amabaasa agatali gamu gaawa abantu ng'agabawa, abalala babeera bakulembeze bannono, abalala babeera bakulembeze b'amadiini, abalala babeera bayimbi. Kati mwami Museveni yaliwo ng'omukulembeze n'ebbanga lyatuute kyangu buli akaaba okukaabira ku ye, naye gwe weebuuze bo abeesimbawo ewaabwe bakola batya? Ze bagaba mwami Museveni yazibawa oba bo tebagabaako kasimbi? Beekwata mwami Museveni naye ensonga ate n'ewaabwe bye bakola. Kati olutuukirizaani oba tunenyaani? Domba atuusa n'okwebuuza engeri ensimbi ze bwe zinalondolebwamu kubanga ezisinga zigabibwa kirayo mu ttumbi. Naye simanyi we banaakikola kubanga ensimbi ezimu bagigaba kiro etali muntu, ensimbi endala baziisa kati ziyita ku ssimu, ensimbi endala ziyita wa? Simanyi etteeka eryo bwe banaalikola okusobola okuleetawo obwenkanya okulonda omuntu asaanidde. Bino ebijjidde nga lw'ababaka ba Paalamenti abakyali mu nkomerero olw'okwenyigira mu bulyake ng'oboolyawo ensimbi zibabeera babbye babeera baagala zikozesa mu kalulu nga kati gavumenti eyagala ezibafiirize baleme n'ozikozesa ekyazibabbisa. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.